byonna byakusobozesa. Oluti programu eno Omuvubuka wa Leero yaweebwayo eri ministry y'abavubuka emizannyo n'ebitone. Ekulembera ekitiibwa Ssalongo Robert Serwanga. Ministry eno ina departments nyingi oba ebitongole ebyenjawulo mu ministry eno yennyini. Naye nga weesanga bannankozambogo be basinga obungi ogiweererezaamu. Si kuba nti bekikakatako naye okuyaayaana okwo kubaawo ng'ate balina ebisaanyizo obwakabaka ne buga nti anti keezaala mujje muweereze Ssaabasajja Kabaka. Pulogulaamu Omuvubuka wa Leero mbaleetera abavubuka ab'enjawulo naddala bannankozambogo ne babaako eddoboozi lye batuusa eri abavubuka abalala. Oba oliawo oyo omuvubuka naye n'alondamu ebibiri ebisatu n'atandikira okwo. Jjukira nti abavubuka be basinga obungi mu nsi yonna. Kakati ate ffe wano Beene yasoosowaza n'asiima omulembe gwe gube gw'abavubuka. Ekyo kinajjukirwanga. Tweyanza nnyo tweyanzeege ayi Beene. Ndina omuvubuka enjasa biggu wano. Omuvubuka ono munnabitone alabiddwako emirundi mingi ng'ayogera ku mikolo egy'enjawulo. Muli okwanjula, embaga, ebivvulu. Tutera oluusi omusanga mu masomero nga bamuyisa ayogereko eri abayizi. Ndowooza n'obusomesa musomesa naye anaatubuulira ye Ssenfuma Abdul Nasser Sentamu mbadde nkujja nno tutte mu maama Wambogo omukongozi nsonsaasi jjajja Kayiira onsasira omuzukulu mbadde mututte weewaawo ensekula bulungi. Amiina. Abantu batole kusala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndi musanyufu okubeera wano ku TV ya Buganda, TV ya Kabaka telefone yaffe. Amiina. Esebo. Oli otya? Ndi bulungi. Weekend zikuyisiza zitya? Muli mu season muyola? Season bwe kirabika muli mu season muyola. Eno tugiyita ya kusiba bantu. Omuntu yenna atali serious wano we babasibira. Abakola decoration, abakola music, abalungamya n'abafumbi yakusuubiza birala aleeta birala kubanga enebera yakanayo cyane. Omwogezi n'owaye ssente n'aweereza mulala bakikola nnyo ate gwaweereza naye tamuwadde ngaye naye tamuwadde n'agamba ate sooka ompe abo bangi. Weewaawo. Esebo. Oli awo munnankozambogo wendi. Kaakati omukongozi. Esebo. Oli munnabitone. Esebo. Obitandika ddi? Eryo lyolaba libongerako erya Biduluza. Ndijja Makerere. Nze Sentamu Abdul Nasser. Kati tuli Makerere eyo nali wa Biduluza Entertainment. Nze nate Biduluza mbadde manyi birala. Manyi bitamiiza. Ndi wa bino ebisanyusa. Kakati nerinkalako. Awo nezuulira ne mmanya nti nsobola okuba ow'enjawulo mu Biduluza n'entambulira awo. Era nerinkalirako ddala. Kale mukumanya ddi lwe nezuula kaŋŋambe Makerere. Era oluvannyuma lwawo sadda mabega. Makerere ng'okola biki? Makerere naali nsoma busomesa naye nali mu Nkobazambogo. Nenfuna obukulembeze obwa Biduluza akulira entertainment. Twali basanyu nnyo mu kaseera ako ntwawangula engabo gye twali tuludde okuwangula. Kale bwe nti erinnya n'endisigaza nga Baganda Nkobazambogo. Basoga nseete ekitwala. Baali batutte naye ku olwo bwe twajja tebaddamu kukwatako. Obukulembeze bwa mukadde waffe wa mukwano gwaffe Ssejjengo Beeka. Yali ssentebe ebiseera ebyo. Nsubuga Twaha bwetyo bwe twatambulanga ne mukungu ow'ekitiibwa Lukwago Rashid kati dokita bwetyo bwe twali ebbanga lyonna. Ne bwe navaamu era nenfuuka sipiika Ssekamwa era nasigala bampita Biduluza olw'ensonga eyo. N'olwekyo ggwe oli wa byansanyusa? Okusinga ebyennaku sibitegeera. Nsinga kumanya byansanyusa bwe ntyo. Esebo. Bw'ofuluma university ng'omusomesa mu Biduluza byo bino osinga kukola ki? Oba obukugu obuleeruddawa? Bwe nafuluma university nalowooza okukola ebintu ebyenjawulo
ebigwa mu bitone ng'omusomesa ngeno bwokaka ennoni butereevu nazanyako firimu tuzanyeko drama naye nalina mikwano gyange abayimbi abandi okumpi ne bagamba lwaki tojjaako ene waffe mu kuyimba mu bivulu ogenze kooka okuyimba nali nkuwulira naye nga sikwagala nnyo ng'omuntu kakati awo we natandikira ekyomukisa omulungi mu nkoba za mbogo erina engeri gyezimba omwana naabanga amanyi ddi oyogera ki nawa totulaba tufuba kati lumu yali minisita w'abavubuka ow'ekitiibwa Florence Bagunywankalu nangamba naye osobola okukola emikolo lwaki toyingira emikolo na bino byokola birungi n'ogendera ddala maaso kyasigala kinkuba mutwe neŋŋamba nsobola era nankwasa abakulu ab'enjawulo abaakola kye baasobola nange nentandikira awo kati wano we tuli ssebo okola emikolo essebo kwanjula mbaga egy'oluzungu n'oluganda oluzungu oluganda ndowooza byebyo ebisigadde tuba tuyiseeyo buyisi twewolayo bwewozi olw'omulimu kubanga gwo gukutuma era ndowooza byebizibu ekisinga okusanga nti oli ajja kugamba nze ndi Munyoro ndi mu Lugwala naye abagenyi bange benninda baganda jangu obanyanyirize kati waliwo yangambye waliwo sente no nyingi ayagala omwogezi ayogera akyoli okitegeera ayogera oluzungu n'olukyoli n'oluganda ng'amanyimu wakiri kaindowooza bwe buzibu ekisinga sente weziri oba oziri ezo ngenda zikulekera ez'olukyoli kanzikulekere muganda wa January sente weziri kabadde ka sente kalungi kabanga kakati mbaga kwanjula n'ebivulu esebo byosinga okuteekamu essere okusinga kati amaanyi we gali obusomesa nabuwumuza kubanga emikolo gino olusi gituwamba kati tubadde wano nga twogeramu emabegakaawo nti ojja kwesanga nga emikolo gikutandise ku Lwokubiri ennaku zino tetukyalina lunaku n'Olwokuna Olwomukaaga kati mukama wo tojja munnyonnyola n'abaana b'eggwanga togenda bannyonnyola kubanga gwe obeera obakolako obutali bwenkanya oli akuwadde sente ze aye tozze kubanga gwe ate oli mu bibyo abaana bano butereevu kati omwana olw'ensonga eyo nagiwummula era bansomoza nze mmanyi lwaki wawummula olunaku olwo Olwokuna okola omusaala gw'omwezi ogw'essomero nakyo lwakubanga nakwera kuyitibwa okola omusaala gw'omwezi ogw'essomero nakyo kikulu mu lunaku lumu butereevu kakati atula ku telefayina mwami Sentamu Mc Nasser lwaki omuvubuka yandyetabye mu bitone nga byokola mu buweereza obw'ebitone amiina oba n'ekirala kyekiremesa abavubuka olowooza abavubuka tebalinaamu ebitone ebiri eyo ebikusike tutandikireyo oba tutandikireyo ndowooza bwe tunagire oli atooka okwegomba omuvubuka amanya ddi nti nkirinamu nga gwe wekitiibwa Wagunywankalu bwe yaŋŋamba olimu ekyenjawulo wandyogedde ne ku mikolo butereevu kakati katandike n'ebitulemesa bakubuza bingi katandike n'okusoomozebwa ekisooka kwetya abavubuka basinga tulina kye tubeeramu muli n'ogamba nti kanku ekyokulabirako twogedde ku binene ebirala naye waliwo ekitone ebigwa mu byemizannyo ng'omusambi w'omupiira afuna ekitone talent naye ng'olusi weetaga skill kati nga gobogaye nti wasoma MDD naye ng'ate already wali olina ekitone bonna mwasoma nabo tuli babuuza kakati ekikulemesa kulowooza nti ojja kukola nga mwami Birimu yamaze emyaka 10 n'omusobyo nga bw'alina okukola kati ekyo kitutiisa kumba ate olina okutambula empola oba okiwulira naye ngo ate oyagala okiddusa speed ekyokubiri ebitone ebimu kanku ekyokulabirako okuzina abantu bafunidde ddala mu kubiibya era omulembe guno tutandise okulaba abaana abazina kamwogere kati nga Rita Dancehall tumulabye ku nnyonyi ng'atambula agenze nadde eno naye ng'emabegako abantu badde tebalowooza nti omuntu asobola okulinnya ennyonyi olw'okubanga azina amazina nina omukyalo omugwe naliko naye nga tunyumya naŋŋamba nze saagala baana bange bazine ne bwe kubeerako radio saagala ne mugamba lwaki naŋŋamba kinzijukiza
embeera embife mwe twakulira nga mama waffe tatukkiriza kukola ki ne mugamba kyokola kikyamu omwana ono ayinza okuba nga amaanyi ge gonna ate asobola okugamaliramu ekyo wadde ffe twakitimba okuba ekibi ng'ate kyandibadde kirungi. Walimbuuza ndi Nandujja ali bubi omulimu gwa Nandujja ki mubibi era musanyusa si mazina ebyokuyimba bigenderako nvandiirwa kuye naye nga erinnya lyafunye yanyumya si kimu atatambudde buli wamu atuuseewo omukulembeze w'eggwanga ki mu nsi muno gwatakuteeko mu ngalo kati ago ge maanyi g'ebitone naye gwe bw'oba owulira ng'olina ekitone kwekidda ku kiri ekibuuzo ky'omubuuza nti omanya ddi gwe bw'oba owulira nti olina ekitone ekyenjawulo noonya abakirina so saba abalowooza nti kibi oba kikola ki abo bakirina era kyovula baffe nga bannabitone tulina omulimu munene okwagazisa bano abato omanyi omwana kyakulala bakyakola wali we tugenda tujja kwogera ku bizibu bye basanga ng'ebiragalalagala naki abantu bano ababikyawa olw'enneeyisa y'abaki y'abano abaliko bye bakola kati omuntu yandibadde nga bwe yeegomba ekyo ekitone ayina ekifaananyi kyatunuulira n'agamba njagala okukola ku tv biri muye matovu ali mu kifaananyi kye neetaaga okumanya nga n'omuzadde asobola okuwa omwana we nti omwana wange oyo yogerako n'ebigambo 5 ne yeesiga ekyo ky'onoobeera kati nze njagala nnyo era mpagira nnyo omuntu alina ekitone okunoonya abo abakirina nti oli muddusi wa misinde noonya woonoddukira era eyo gy'oddukira gy'osanga abakola ki abakirina abo bajja kukuyamba kubanga kati emabegako obwakabaka bwa Uganda bubadde na rediyo kati waliwo terefayina yino n'ebirala bingi bikyakola ki era obwedda bwe nasheyalinze abantu abasinga obwedda baŋŋamba bali ewalako n'emitala w'amayanja baŋŋamba ffe tugenda kubeera online nga batulaba kakitegeeza tekinologi akoze eki kati ebyo byonna biraga nti omuvubuka n'ebitone alina okuba nga atambudde era neyeegombesa ekisooka kwegomba ekyakunoonya oyo akola ki jjojja obukugu n'otambulirawo mpolampola weewaawo oli ku terefayina yaffe ey'obwakabaka bwa Buganda nine munnankoba Zambogo Sentamu Mc Nasser Biduluza munnabitone era yaga nti ebitone tomubuulira ate kirala tomubuulira ate kirala kakati ekigambo kwekkiririzaamu kikulu okwekkiririzaamu okwo nti kino nange nkikola ki kikulu mbeera ki ebeerawo ng'omuntu alina ekintu naye nga mu bantu tasobola oba kukiggusa ffe tuyinza okuba tuli ku mikolo ekyokulabirako olinaga sewo omwogezi nawe yangu yenjala etuluma tufa mugati kale maliriza tuwe essaala y'emmere naawe ndi katompa muzinga nesigamba nti essaala tagimanyi essaala agimanyi ey'emmere naye okuyimirira mu bantu nga talina kwekkiririzaamu okugamba leero kansituke mbawe essaala juzi nali mu mukolo ndi mu bakristaayo abazze bayisiraamu naye nga respect abayisiraamu bali kambawe baba batuwa essaala yaki y'omukolo omwogezi waabwe nga si musiraamu n'anoonya awo atuwa edduwa naye nga buli omu olaba omuzindaalo akola ki ng'ate eyo obusiraamu esoboka mangu kikimbeera ki omuntu okutya abavubuka obutekkiririzaamu obumalirivu obwo bulirawa obuzibu obusinga obunene nja kuzzaayo ku kiri kye twatandikiddeko ng'onootya okubaako ky'okola tya kikyonoofulumya kyakutandika okutandika okwo kwe kusinga obuzibu ffe bwe twali si bwe tuli nja kuwa ekyokulabirako nze ntandika okwogerera emikolo nga ndi mutono nnyo ndi mumpi nnyo ndi muto nnyo era bakadde baffe abo abaatukumaakuma olw'okuba twalina nkoba za Mbogo nga bwe nkugambye baakubiranga bukubirizi bakulu ne baga nti nina omwana gwe nkuletera amanye ennono amanye ekyokukola naye sayizi era nateranga nnyo okubagamba nti ekisumuzo kya train tekyenkana nga kidomola kaba katono nga kwenegumiza mu kaseera ako kati okwo okutya abantu kye banaalowooza kwe kusinga okuleeta obuki gwe bw'obanga olowooza nti oli muzannyi wa katemba oyinza okuba nga abakuli okumpi bagamba tosobola naye nga gwe okiwulira kikole kubanga nga bwe twagambye mu talent nga towoze ku nabuddu wabeerayo skill
gy'osobola okufuna era abantu bangi bali mu bitone ng'olaba takirina naye ng'agezezzaako ng'era abamutunulira bagamba amanyi abo be basinga n'obungi anti gwe walabyeko nga ye mwana kati mu bano be tutunuulira oba tuli ku bayimbi gagundi oyo ayimba mukama yamuwa bannanga ayimba naye nga teri amanyi kuyimba kwe bamanyi oli ayimba ffe bye tulaba nga si birungi naye ng'ate abantu bye bakola ki bye baagala kati okwo kwe kwekkiririzaamu nga bwe ntera okugamba kipolitiiki osanga si ye muddusa asinga butereevu kubanga iriyo jjajjange eri waffe Natitevira Maria ayigga enjobe n'agigoba emitala egi esatu n'agijjangawo ne bagikwatira ekitende talina ngatto mu kigere tokiraba naye kati bwana birimu ye waliwo n'ekigambo kye bayita omukisa kati kipolitiiki oyo mulaba kituufu ayinza sina kuyinza si yasinga okudduka wali abamusinga n'abaakulembera naye ye olw'okuba nti yeezuula Katonda we yamuweera omukisa awo ogusanga juzi Balunabba yali ayogera ku mukadde asinga ensi yonna myaka amuwa 10 oba 14 butereevu naye lwaki yasinga kubanga ye yeezuula oba baamuzuula ne bamuwandiisa waali wamusobozesa ne bamuwandiisa naye muno tibaliimu abantu bangi nga tumukkiriza bajjajjaffe ne bagamba oyo yafiira ku 127 naye bw'okebera ku gogo ng'ekugamba eyakasinga okuwangaala 115 noga ye neyizimume bw'onoobabuuza nga bagaatulaga obuzaale oyo teyafuna mukisa kukola ki butereevu gumutwala mu bitabo kati awo wonoonyeza omukisa ogwo n'okunoonya wawoolaga di na wa bwe nno nja kukuzza wano amiina naye kati nkuwadde eddakiika emu n'ekitundu esebo nsaba owumbewumbe obubaka bw'eri abavubuka ku nsonga y'ebitone n'obbikuza n'obbizuula weewaawo naye nze omukisa omulungi gw'ompadde obubaka bwange eri bannabitone era abavubuka ba Buganda bonna abali eyo wezuule sooka omanye ki ky'osinga okutegeera bw'omala okukimanya noonya amanyi ekyo ky'okola oli musambi wa mupiira ozanya katemba okola ebirala bingi obukulembeze nakyo kitone tuuka mu bakulembeze naye omanye oluvannyuma bw'onoomanya ebyo bajja kwongera obukugu kubanga ekitone tekitambula kyokka obubaka obusemberayo ddala bannabitone era ebisinga okutta ebitone z'empisa buli bw'ofuna ekitone enduulu n'evuga n'olowooza okoze eki omazeeyo awe wasinga obuzibu obunene bannabitone mwenna be tuli nabo abaasukkuluma n'abakyali wansi ddala empisa ze zifuga omuntu bw'abula empisa aba alemereddwa buli kimu sembayo nga mbakuutira okubeera obulungi n'okubaagaliza ndowooza eddigandaalo eddungi muno mwe tulaga aliko BBS Stefine munnabitone ono nja kumuzza twongere okwogera ensonga nnyingi kakati n'akadde keekaako tugenda mu pulogulaamu akalakya Merry Christmas musajja wa Kabaka 21 Matovu Ssaabasajja Kabaka awangaale sama